Bayitibwa n'Edward. Kati nga kulifaananya erinnya. Kaakati njagala otemeretemere mu watulaba amanye epaapaali lino mu myezi 3 okukulira erimu ndijjako amapaapaali ameka? Ekikolo ky'epaapaali kimu kivaako amapaapaali wakati wa 2 na 5. 20 oba 2 amapaapaali 2 ne 5 okumala emyezi 3. Okumala emyezi 3 oba osobola okukungulako amapaapaali oba 1 2 3 amapaapaali 5 ng'onogako kubanga tebiyinza kubala kyenkanyi. Wesingana ng'erimu libaze nnyo gange naye wesingana ng'oyinza okunogako amapaapaali 5 mulundi. Kati olwo nnoga buli ddi? Buli wiiki. Kyogamba nti buli wiiki njijjako epaapaali limu? Buli wiiki si limu, kisukka mulimu. Anti ekitone nnyo nga ndibadde amapaapaali 2. Kyenjagala okumanya nti emyezi 3 epaapaali limu ye sizoni yaalyo njijjako amapaapaali ameka? Epaapaali erimu liyinza okuvaako amapaapaali 36. Oh, ati muli neewuunyiza nti ye ti 5 onule. Aha, kati tukubamu ekibalo ky'ensimbi. Kitegeeza bwe tuba tutunze siringi 1000 tuba tulina 360 buli wiiki. 360. Kati yiika egenda mu ameka? 405. Kale katubale 4. 360 kubisa mu 4 temuke mumwasoma okubala. Buli myezi 3 funako amapapaali 36 ku 1,000 1,000 gye 360. Kati we tukubisaamu kale katugambe 4 5 katugatte mu yiika tuba tufuna akakadde nga kamu emitwalo 44. Ebeera bizinesi ate nga naawe oliddeko. Era ndiddeko. Kati olwo twabaze nga tufunako amapapaali ameka ameka buli wiiki? Babalidde ku 3. Buli wiiki tuba tubaze epaapaali limu ku kikolo. So nga tuyinza okuggyako amapapaali 3. Kitegeeza ensimbi zisingirawo ddala. Kwega tubalidde ku bizinesi esooka wansi. Lwaki gwe oba n'omulimi n'omuntu omulala ali eyo atulaba wasalawo oyingira amapaapaali era lwaki wandyagazisizza omulala okugayingira? Amapaapaali nyinza okugagazisa omulala nga ngeraageranya n'ebirime ebirala bye tulina okugeza ng'emmwanyi, ng'ebitooke, ne weesiŋŋaana ng'ate go ga nkizo nga gayinza okusingako. Emmwanyi mu mwaka ekungula omulundi, naye nkulaze nti bw'osimba amapaapaali naye lwawo n'abazzukulu bagisanga nti mu mwaka okungula emyezi 6. Naye n'epaapaali era emyaka 5 eriba likaddiye n'oba nga n'ensimbi zennyini z'oba ofunyemu osobola okufuna ekifo ekirala mw'oyinza okusimba amapaapaali amalala. So ate oba n'oyinza okusimba emmwanyi oba n'ogajjawo ate era n'oyongera n'osimba kubanga tukiraba eno nti galuwaawo okukula. Mu mapaapaali mwennyini mu nnimiro mwe gakulidde tewali bintu birala bye nnyinza kusimbamu nabyo ne bikuliramu ng'oggyeko ng'ebijanjaalo ebivaamu amangu? Osobolera ddala bwe liba limaze okuwanvuwako osobola okuteekamu ebime nga muwogo nga nange era bw'olaba wano. Mulimu muwogo. Mulimu muwogo era n'abeeramu ddala bulungi. Ate nga naye waba era bw'olaba. Ate bwe tunuulira amapaapaali gano agamu gakula geewesi ne gabanga agagenda okukula, amalala ne gabeera straight. Kika oba nkola? Si kika, naye wano mu kugasimba weesiŋŋaana nga erimu lyeweta olw'embeera emu oba endala ayinza okubeera kibuyaga ne liba ng'eryeweta. Akalokwa kali n'okasimba nga keeweseemu nga likuzeekuzeemu. Weesiŋŋaana nga lifuna embeera nga kibuyaga ayinza okufuuwa ne liba nga lyeweseemu naye ne limala ne likola ki? Litereera. Enso kyolaba nti agamu geeweta amalala ne gaba nga gali busimba nga bwe gali. Kati epaapaali we limala okuwanvuwa nga lino liba terikyalumbibwa bulwadde bwonna? Era lisigala lirumbibwa obulwadde. Kati okola otya? Tuba okufuuyirayo. Era tuba n'amadaala n'onoba ng'ofuuyirayo. Naye ebisinga obungi nti bwe olaba likuleka olwekitegeeza otandika okuteekateeka ate ensimba y'omusiri. Omanya ligenda. Liba ligenda era oteekateeka omusiri omuto. Waliwo obuwanvu bw'oba nga tokyasobola kukola ki kutuuka kuliddaabiriza mu ngeri ya kufuuyira. Kakati watugambye tulinayo ennimiro ento gy'oteekateeka ejja etali eno erabika egenze kati eno eri myaka yeebiri. Eno eri myaka giweze ena. Myaka ng'ena. Tutambuleko tugendeko ate mu eri tulabe yo bw'eba efaanana. Kati waliwo kano obadde kikalwadde oba bulwadde naye kaakona tekenkana na malawo tekafuze eddagala lyakatuukako bulungi. Kati bulwadde ki obwo? Mu Luganda obwere tebufuluma bulungi naye eba virus ebesingana nti ekwata ebirime ebyo embeera ebimulisiro ng'ennyaanya nga ki tuyambisa eddagala ery'obuwunga nedayise n'eryamazzi netabulwamu tuba nga tusobola okufuuyira. Kakati bwana Edward, eppapaali erikuze nkitegeera ntya nengijjako? Ekyokulabirako nga lino kasalimala okulaga ebikuubo bino ebya kyenvu. Ekifaananyi kimu ku biraga nti teriyo bitaleeta bya kyenvu naye nomanya nti kati wano nina okuyiggyako. Lisoboka okuba nga lireese bya kyenvu naye nga lirwadde era oba osobola okuzuula oba osobola okukiraba nti lino ekiryengeze kirifudde bwe riti kuba lirina ekirwadde. Kakati ntegeera ntya nti kati no kyenvu ono wa kirwadde kyenvu ono wa bukulu? Era ekirwadde kirina kaliko olutabi kadde ka kyenvu naye era nti nga kato kati singa kyenvu abeeramu eri ekkulu era wabaawo oba kiki ekiyinza oyinza okulabirako naye ekintu kino tekiri mu mbeera nnungi wabula kikakiddwa bukakibwa okuba nga nga kyengera. Kakati wayogedde ku bika by'amapaapaali kati kino kika ki? Ono bitama. Kubanga tegatandika butandise zikyali ntono lijja kugejja okusingako wano. Anti badde nga nti ndabako obutali bubitama bulungi. Ago gakyali mato gajja kugejja okusingako awo. Ate omulamu kyani? Red purple. Wano tuyinza omu. Ono ye red ono? Red. Red tagejja nnyo. Abeera mutonotono naye ayinza okusingako wano mu sayizi. Sigamba nti aba yenkana bw'ati ayinza okusingako wano mu sayizi. Ekyenjawulo oba oli awo ekiri ku red obutafaananako na bitama. Red awangalira ku mudaala. Lyonna lyonna liyinza okwengera nga lyaba ng'erengedde eriweddeyo erina lya kyenvu. Naye nga likyali nga ne bw'olinyiga bw'oti liba ligumu. Nga ne bw'olikwata eraba ddala nga lya. So nga ate bitama ayenjebuka mangu. Ayenjebuka mangu. Bw'ayengera olaba ayengedde aba ayengedde. Bwe mba nga nnima kukola ssente ku red ne bitama nnime ki? Ebika byombi wandibadde obirima sikuwa amagezi kulima kika kimu. Nti olw'ensonga nti okusinga kati mbage nti akatale ke Nairobi. Nairobi bo tebaawula nti oba red oba bitama. Bo batwala paapaali. Ne weesingana nga ate olwo bitama agenda tirimuli balyetengera libadde ne buki bulungi. So nga ate Nakasero basinga kwettanira red. Teri kika kirala mulimu ago gokka? Waliwo emirundi ebiri naye waliwo ebika ebirala tugayita maganda amapapaali buli obwaffe obwedda nga kampimpi. Kati mwe buli muno? Olwokuba nti nno akatale keetaaga ekintu ekinyirira ekirungi obwo tetubusimba. Naye weesanga mu mbeera nti oba oli mu butanwa ensigo yayitiramu n'osiŋŋaana nga kakoze eki nga mwekali naye era bw'okasiŋŋaana olwokuba nti oli mu bizinensi okatemawo n'osimbawo eddala. Njagala ombuulire ennimiro y'emu amapaapaali kumpi nago era gegamu endabirira y'emu lwaki agamu gabala nnyo ng'ate amalala galiko matono? Keera gonna genkana. Kituufu nnyo ky'obuuzizza. Era embeera y'ebirime oba naffe abantu embeera eyo weesingana nga naye abalongo abazaaliddwa babiri, omu aba munene omulala nga mutono, omu nga muwanvu omulala nga mumpi. So n'ebirime ebyo byonna byonna bityo biri. Kale bwe lusuku weesingana nga mulimu amatono, mulimu amaki amanene, naye ng'ate ekika kye kimu. Oba nga wasimba mpologoma ekika kye kimu, naye n'otakungula nkota zikola ki? Zenkana. Naye biba mu ngeri ey'enjawulo, oyinza okwesingana nga ettaka awo wennyini awali ekikolo ekimu si ddungi, obugimu bungi awala ng'ate butonoko, nekireetera embeera eyo okubanga ekikolo ekimu kifaananye bwe kityo. Kati wana Edward, ndowooza zino ojja kuyoola naawe odde nawali. Kati kino ekikolo kya bbanga ki? Era kuliko amapaapaali nyama. Kino ekikolo kiri mu mwaka Kuliko amapaapaali gayinza okuba nga wera ddala nga 20. Limu, abiri, esatu, ana, ataano, mukaaga, musanvu, nakali nkabala. Ana le paapaali era liba Emu, bbiri, ssatu, nnya, ttaano, mukaaga, musanvu, munaana, mwenda, abiri, mu limu, mu abiri, mu asatu, mu ana, mu ataano, mu mukaaga, biri musanvu, munaana, biri mwenda, asatu, mu limu, mu abiri. Mbadde ndowooza nti gali 20 naye gaba gasukka. Ngambye nti bweno omwezi omulamba mba nsobola buli wiiki wenogako amapaapaali 3 3. So ng'ate gakomye wano weesingana nga likyamulisa. Neryongerayo. Lyongerayo. Ndowooza olina bingi nnyo by'oyize okuva gye twatandikidde mpaka wano we tutuuse. Pulogulaamu yaffe eno Omulimisa. Tukulaze amapaapaali ne tukulaga bitama, so oli pade eyafa, naye ate gano mapaapaali engeri go gye gafaananamu n'engeri gye gakolamu. Era mukulu Edward yatubuulidde nti kyandibadde kirungi nnyo omulimi n'olima ng'otabise, kubanga akatale gye basinga okutunda ate ku bbeeyi enneneko ak'e Nairobi mu Kenya, ate ko tekaawula, batwala lumu jjumula. Kati gwe bw'olima kano kokka akatono ojja kuba tofunamu nnyo, kubanga ate liri libitama ligejja nnyo okusingawo. N'ebirala bingi abitunnyonnyodde. Kye ŋŋamba nti kye nnyinza okwongera okubakubiriza buli lw'embeera wano nti munnange naawe ali eyo, baako kw'otandika. Tandika mpola mpola. Bw'oba osobola okulima mpaapaali, ne bw'onootandikayo n'ebikolo by'okkumi, ojja genda ogaziwa mpola mpola, kubanga era waliwo n'enjogera egamba nti Roma tebaamuzimbira lunaku lumu. Kitegeeza naawe tosobola kugamba nti onookola ekintu omulundi gumu okite. Nyongera bwongeza okukubiriza nti bw'oba olina ky'oyagala okwogerako oba ky'oteesa kyonna ku pulogulaamu yaffe eno, oba oyagala tujje ewuwo tukukyalireko, kwata simu yo, genda wosindikira obubaka, teekamu ekigambo BUK2, oweereze, oteekemu obubaka bwo, oweereze ku 8338. Mbadde Edward Serinnya nga ku kamera eri naye muganda we Godfrey Mbuke, akuume atakuumira mpeera.